bakadde baabwe bambi balina famire yes baba wamba bawambe sebo wanyanjudde wano nti nze omu kubakola amateeka mu paramenti kati nkugambe bantu bawamba bawambe so we muba muwamba abaana abo mulina okimanya balekawo famire zaabwe nabo balina ebyokukola nga ne mube mutuula mu maka gammwe ne mwekuuma n'emmundu n'abalala ne tubalaba nga muli ba kitalo nnyo abaana ba Nuupu mwami Museveni be wawamba ne gurupu z'abanno baali badde bateebwa osobola obateeka mu bikooti by'amagye naye nze ngakkiriza mu Katonda tutera okukkiriza nti buli kimu kirina enkomerero olwaleero mmwe mulina obuyinza muli ba kitalo nnyo ebyalo bye mwagala bye musengulane sikolima ebigambo byange buwulirize nabbi Isaaya bwe yayogerangako eri abayisirayiri nti mwetereze baagambanga akolima n'ebyo byabatuukako ne bejjusa era twagala kubabuulira abaana bano be muwamba ne muteeka mu makomera ne mubakuba emiggo ne mwefuula ab'ekitalo ennyo obote baamuziika wali waabwe akokolera amalaalo ge gali anti kye kitegeeza ensitu giryako makoola mugende empola emundu zino ezirawaga anti nkugambye nti obote baamuziika akokola wali otuuse waabwe ennaku zino mutabani wa Kena atuwuliriza nnyo by the way onale ba Kena yemukubasinga otuwuliriza programu ya feno yajja n'angamba nti ngayagala kujja nakaseke okulambula ddwaliro ne mugamba nti ojja kujjayo mu ddwaliro naye kye tulina okutunuulira ennyo kwe kulaba obwenkanya kitaawo teyateeka bwenkanya mu ggwanga lino n'atutuusa wano kati nono omusika awo n'amulina wano naye atusobedde tetwewuula lwaki abaana abataabo bwebawambanze enjawulo yange n'abalala sitera kwekwekerera bantu nze enjawulo yange siruma mu kigambo kyange era nze mwami Museveni yatuyita awo ekawumu ng'abakulembeze ba Greater Luwero Fernandoza oba wasono yaliyo tadeo ono oba tuite kawuma bakulembeze fena abalala bonna n'abagwa dakika butono nnyo ne mugase wano okusinzira wenkula batona kyosobola kolera Luwero we wajja ne banno mugabanye mutute buli kyagwanga kyabugaga kyagwanga mukomye omwegabanya square mile zeno wakati w'abantu be mwavu wazizange sina kye nkusubiramu nantunuulira bwa ne mugase bo sina kye nkusubiramu wabula kye nkusubiramu kwe kutubonyaabonya naddala ffe wano mu Buganda ng'abaganda era ebigambo bya ndoza abijjukira kuba kati abaganda gye muli eyo mwenna amaziga ge muyitamu okubona abono twala ebibanja byammwe ne mukama wamwe Ssaabasajja Kabaka tamanyiddwako gy'ali bano boogera birala zino gurupu yeekwata nazo okubabuzaabuza abasajja mu disitulikiti ye Mambuka eyo naye nga babatwalako ettaka anti nkugambye onosoka woba obuulira enjiri onootandikanga n'abaawa kati kye nkugambye gwe nkugambye ab'omu Mambuka kati ekyo mbadde nkigirako nkikoonyeeko katono tuli bubi naddala ffe wano mu Buganda tetunamanya Ssaabasajja Kabaka gy'ali mbeera gy'alimu tutera bikatesanyusa ate n'abasajja beyongedde okutaama okulaba nga batusaanyawo nga Buganda saagala kumanya by'abataka byabo abataka abo abakolagana abataka twagala kubagamba basebo bwe muba mugenze wa mukulu Museveni kubagamba nti Kabaka waffe tumulinze okudda wano tukimanyi ayinza obutaddayo nkuba kyekimu naye n'o Buganda mwoyo okiwulidde sebo Buganda mwoyo musobole okukola effujjo lyammwe ne mwekwata n'abataka bamwabo benda babasejjere wa Museveni nga tebavaayo ne tubalaba nga bakukuta kukuta babasuubira okubawa ettaka olibiza kye twagala okubagamba bwe twawa abasuubiza okubawa ettaka gwe Museveni okuwa ettaka oba okyali mutaka nga bwe mugende ekiro n'oyo omukyala wa mwoyo abakukusa abatwala Buganda mwoyo nje konkalese sebukubanga gwe toyo musajja mutaka nabaina baba development bese musubira yani ya development anti kakati nabwo idea nabagulira ttaka kakati nkugambye ettaka lya gulira abaganda mbadde kakati mbadde nkugamba ettaka singa Museveni alina okwagaliza ennyo yali sose digulira balije balije mumanyi olwe Kabaka wangu yali kanti nkugambye nti gobanga gobanga goli mutaka ngato musenze yakugulira obo kyali mutaka noyo kyo sebo ne kamu kama ibate madaliza bo ntwale yo ne yaba takatu betegereza mukukute nyo nga mukama wa mwali mu mbere eyo nensi ya mwe Buganda nge eri mukugabani bwencha ne grofe tumanyi program izo nezi tambula abazukulwe mubalaba obaffe abatali bakulu babika
ne mutulaba kama tuwa mawanvu ganote mutuita ngamia mukukutenyo ne mukwano gwamwe embaga mukolemu zinemu digide mukolemu likimucho na katiemba densembya yosebo ndwala misinde ndwala misinde sebo sebo ndwala misinde kino mbadde nkisaba nkulido yogera nti mpulide muganda esema tikacho ogerako ekyabantu bafa bagobwa mu lubiki yadde twayogera naye kye bayita obuntu bulamu kikulu nnyo. Ensi eno gye mulaba basajja mmwe nga bwe mwagisanga abamu mwewaga olw'amaanyi ne ssente ze mufunye mumanyi bwe mwajja mufaanana abamu mwewaga kati ffenna tukkiriza nti okuzimba sikulangira nze nakugambye nze ekyange ekikubuulirawo kaati nze nga bwe nagamba bwe baatutwala wali eri mu lukiiko lwa Greater Luweero ne mbagamba nti okuggyako ng'abantu b'e Luweero baliko ekikyamu Museveni talina kyajja kubakolera paka bwe bali fali gendo bakolera ekyenjawulo gwendaba ye kyagulanyi naye kwabo kati nze mbadde maliriza n'ekyange sebo yadde gwoseka naye sebo nkulaba oseka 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 ng'abaganda abasekerera kabaka nti museke mukube mubere nnyo mubivulu musanyuke mukama mwe kabaka nga tali ugwo musanyuke mudigide naye oluvannyuma mujja kukiraba omugaso gwa namunswa waki kuyege zino ziba nkambwe nnyo namunswa era waki sebo enjuki ziba nkambwe nnyo namunswa nga mwali era mujja kumanya omugaso gwa namunswa simwe bwagale nnyo sente na daba sajjamwe noto mbadde mali byakano bwo kanzigeko akalubiji nyebwe sitese obuntu bulamu kikulu nnyo era tetuganya abantu basobola okukola ensobi munsi yaabwe ne bwentu nulira abantu rate je bali munga babunda bunda munsi Uganda fena tukiriza era nako ezo nzo mu kubali bale so gezi gezi nga ngenzo kebera sudiru jazimba kubanze ndi shadow minister w'ebyettaka ne bwe twatuka wali abasajja ne batugamba nti muzenga ababaka ba parliament nawe tukula bangalu tamaguzi mujjo kebera sudiru lupereria naye ababaka ngono bwayogeddo bagwo kyogedde mu mateeka abannema waliwo abantu be bwa license yes basobola kula kula nyo tubazo sudiru ba mu license yagirina agirina ne batu buza nti mwe muze wano ngaba baka ba parliament wachi te musose kubuza nema nti dala abako aba bana abakula kula nyano ba license kubanga gwe owa nema agaba license no kigabira sudiru ati no tasobola kunyonyola parliament ya Uganda nze salifuddeyo lwaki salifuddeyo kubana abantu b'omulubiri kubanga ab'omulubiji ababona abona kubasibe okaba bona bona ne twali sose tukanti amateeka we gali kitufu n'ensobi zaakolebwa naye amateeka agakola selectively ngamba mukulu akankwasa kuba mwe muleetedde abantu baffe okubona abona ngewamwe gye muva temusobola gerere mukola ifujjeryo abaali badde babagamba ko babatiwo kubagambako mumuli bakitalo nali agadde nnyo okulaba musajja gwe ng'okutte bigureda ntasobola bagambako kubona bava ku kyalo kyekimu nali okulabye ng'okwata bigureda ngewamwe gyova naye okutte otandise okuyiwa amayumba ku ttaka ati date kugambye gye bali nze nkugambye ndi mubaka wa parliament ninjagala etteeka bwe liba likola nkugambye nze nasooka okugenda ewa sudiru era ne tugamba ffe nga ababaka ba parliament weyasole tukitadde ekyo kubanga twasangawo certificate era n'omusajja ono gwe mulaba wa sitabekisi ne bateekwa okuba bamuwa certificate naye alina certificate kati bw'oba ogabye certificate vaayo nnyonnyole okunyonyola kwa buntu ate naawe Buganda Land Board abadde ajjako abantu bano obusuulu okumala ebbanga abamu musobola okuvayo ne mugamba nti yes client wange ono kubanga Buganda Land Board enabalooya omujjako obusuulu n'ogamba nti client wange ono abadde abeera mu lubiji ffe tubadde tumujjako obusuulu era nga ffe tumuvunaanyizibwako nga tonaba kukoona nnyumba ze kubala n'abakoona amayumba ago basula kololo muyenga n'ebitundu ebyo byonna gye bazimbye amayumba agalinga amawooteri kati nze omuntu ne bw'aba asula ataano ku ataano kikumi ku kikumi alina okuba ne rights ze kubanga muna Uganda sebo ogenda ne wawaswa musekendi ntono nnyo nsaba mukulu hamu kigu tukwebaza ebimuli bino bye wateekawo mu kibuga Greening the city. Naye kye nkusaba ebimuli bino babifeeko KCCA gy'obirekera tejja bifaako ebimu mbiraba bitandisa okkala
kino nkikole nkyogera just ngo mubaka wa parliament kubanga kimenya nyo kuteka sente mu bimuli mukuru ham atende mubirekao ne bikala ne mubirinda KCC etasobola kusasura na bakozi bayo ngamba ngamba mwogerera ko bya asiguru joronze siguro ogambye ngamuri murudo kigegeza zibera mbozi za rudo abantu bage ni boga yagati murudo ngatuli murudo labanga yo bibi chichi ayi yagati walo minister goba waninga siye ye ye walo minister mwenina amulia ya mabega kakatu wanutuwe la wanenda wanga president ya tande waka chiko kata kuruwa njise enguzi muyuala akadala chitegeza onole beti kami ya tangu suburogu mulimu hey siyo sipa liyaba ulo chibongira ntu wali yomu nina singako nenze ndoza nti jetuko mokulete vitongole vinji jetuko mano kufunza abali benguzi tuwa funza tutia nda tumbo anti naku za wiziba ziwedeyo wana yuka lidi Neanziza nyo profesa wachama zima egwanga vetulimu ngawe nagambi tumefugira mlukai egali tutugitude kunguru Nero anasima kwa mbukaya almani kila chenda wa nmunda Nero inajera wajimugira kwa mchenda mbuka egali wako matenze navuga anga pichipi kati gali wa wae entebe ya ayo ni wa nmunda wano bano wabaita wa ama naba wangaga wabaita wata haa si manjiza siwela kwa mwana mungaga mbozi si jimanyi Changa out today is a cartoon in Sima. Ogumu Gombaka Parliament, over Ogumu Kumidimu, their Parliament. But you know, quite a new no Kuruma, no Kuruma, with appropriation. Wanga over to Twitter, Okema, Chema, attend a Mugovera Negazirazi, whoever in your Mamma Okamati is getting them with you are a Mamma Munula. Nyo mulimu ngo ebagu tujjako. Baba twambudde. Mbate muchaina mirimu ne parliament obuli abate chaina makuru. Obawe tumalo zite matema otugenera ku mirimu emirala ngeja oversight. Mugene mulebe sadije mwazi nika koze. So kino kitule mu kokola. Kino kitegeza nti tuina mirimu. Ngaba. Bwe mulemu okuteeka sadije zino genda. Atine muzigobero bazakoze. Nyo mulimu atono ogena mu roko. Jota wa decent tuja mu roko chief private company. Toiza kuingira hiyo. Eluwa watu kubana miko mbadenga kubana yuko mbadenga mba ya Zimba Parliament siye Zimba Parliament na hii kaze mkubwa ni kwa sapa hivyo nchi botungi na okumanya wana wasibja la ruvu ateba bingi bale bo yogira kutosonga mnesima kakakakenda yu kakakakenda budget ni twice ya liya trillions nsambu mbili yes katukutuye mzeze nsambu mbili ni bagama na uno ulusambu mwatano bilioni za ulusambu mwatano zinuzimuli kwa katizu kwa ganyi mpawa mwanga bwebanga bwebanga lusani ya lwa mchere kama katondo buwa utunkumuka kubali ubukudawo nagote mujabuwa banasi ya inakulaga mubukomi ya huku luseni ya nagutu inoburia buwa mufuna bulonji buwa obukunkumuka obo tuwa gama buwa bukula ambulance buwa buzimba ebitevi ya town council buwa bugenda buzimba masomila gayo noneka Neva gami na bu kwata 750 billions. Nozi gira gira nyaku 72 trillions. Kwa hino tinawela na trillion. Nima tinawela kawa kakumukumuka kawa na kachere kamuka. Kwa tinawela na billion chikumi. Nako mkakumi ya huku luseni ya tukua gala kakulachi kukaria. Zili billion lusamfu. Billions lusamfu mwatanu zila kumesa wa zibasa kula kwa billion hivi satu kukwela trillion. Kukwela trillion. Neva riba ina 72 trillions. Mufuna bulungi bana Uganda kakati kana kakunkumuka nako kakomeyo ku Lusenya eratu mbakakasa nti bafo singa parliament kazye ko ku Lusenya bade bakaliye bakaliye era mwakazi zako tukadda ko kumanga le ice took it don't in favor zimbabulira mbabulira bya dala ko na ngami nzijalo kubyogera nawe bi ekintu ekitali kirwako kibakola kwe taking advantage of public outrage oba anger abantu jibaina ku parliament obusungu ndibaina ku baba teko ndio busungu abantu rede baina obusungu bwa parliament ya Uganda atinga ekintu ekyo kifuyeringi dwa nyera government ye kipi kiteka mu kwa mu liyo kwa mu liyo wawe bade bijja biberawo bingi na nawo bimanyi burungi ya commissioners yabati so abantu ne bateka attention yawe ku parliament wa komisiona wa gobebwe niye komisiona cyo kuba bakabanna mwe bari babagoba si cabinet nenda icyo kimwe cyo kuba cyava media I do not want to go into that debate niki nyagara kubagirayo nti obubbi bubera bubbi
Edomu nchi eno mubi aina kutekiwa kukari ya nakari liguwa. Yes. Na yate, bongwama nchi saidi emu yeba endalate ba, dini we wali uzivu, executive we wange ba trillions insamu mbili. Nga bote liyaba kwa atakumu. Zine samu mbili executive ya ziba, manyu wa sasa sanya mbili jesini yo kulaka. Ugenda yo ulonji wete gerezi. Nsasa sanya? Eee. Jire sasa nye nawe nze kwa devi akula bila kovye makula nesa mwepi kibati sasa nye ambiso bienda mbudget ze mabiga unu utaniko kunonye liza antisente zino ziva appropriate nge bazi vate kamu sectors zi nze yaulu zikulachi juli ya wala mtu waitu isa sente zigena mudei ubimanyi ulu mtu roko etuwa juwa senta wa billions bibili mwatano mategeza government ya gala kudamu jitekamu billions bisatu tuwa wabuza njiruachi mtekamu sente eje na tugama anti government shareholder mu company yo nitumuguza government ya Uganda ya mugabe wenkanachi ngatagugera wenzo kwesanga company jibateka mu sente yo mu musoro Uganda ina munga 1% nenga bali kosanga kubo kubira ko sente za muchi za mu wa musoro nitumuguza anti mtu buliye kuba directors ba company zeze mu sente zo mu musoro tetuganyoke abantu abumugambi roko government ina mu shares rush tisena mu UDB yeba nangi bani watu ula kuroko haba kulira government betumaya ati haba joku body ya loko ee haba joku java tuwa kautabite ya weso wanita wa mloku government tuina mwe migabo nge guanga chikafu ee government ya tukawa tuina mwe migabo netumabu uze migabo jenikana chinga tebako la si nga chibaji ongira kwa chibaji ongira mkampuni registrar wa company sinabalaga chivini ya tupajia basi ba ee ila chivu ambade employees council nunga yugiri vini chumuguza ichibuzo chumula Uganda awela wa awela wa awela kwa nunga Uganda na ingo awela Kenya kwa jesi mbawade chukula vila kwa Kenya cheveka nakasa ambela yo kati wali ni Uganda wali ya mbele chagagambe chila lecha ocho creatinga akachiko akukuluwa njiso kuli wenguzi government wanu mwenu financial jetuvamu ili mku bintu yebe kwasa nti senti zomu msoro zono nika zi agencies e nyingi zi mbwanga atenga baga amba te zili productive neto niza kunga amba nti oine chitongo le chinamba echa IGG chile medua okola omulimu gwacho o the core duty omulimu gwacho ogwa IGG kubira angabalwa nisabuli kwa anguzi wibu angabuli medua okole kwa chitongo lecho ateno gamba atikano wagambi wawaisi walongo Barongo tebagwayo ojo sidi ko mulongo ababiri omugayo gendo onyongeze ku kigongo era sanga ta munonyereza kwagwa abaddako anakola kibabaddako anakola kibabiri watu ate awamu necho jibako mu creating offices zino ne bitongole byenja olo eba expend cha kugazia kusasanya kwa gwanga lumutu alitaka kitese mu parliament mukachiko kanga ka trade nga twagala government etekewo consumer protection commission creating a bill protection tukekewe kitongole kigenda commission egenda okufaayo kulwa kulwa omuntu olwa bulijjo agula ebintu kaduuka akakiiko government negaana okukateekawo olw'okubanga bagamba tewali ssente tukirabye bulungi nti emabega kawo gavumenti ebadde mu kuzzaayo bitongole ngebigatta bategezako kubigatta ebifaanaganya enkola ebifaanaganya enkola ngebizzaayo mu ki mungafumenti ubitungu lebyo bimanyi mwani mwani nere ya bana hawa masinyazi bana hiyo mlabali baino jigata mwakisi ni chilema ebali nyo kaka mchisira chechi mwato jyo tugama nti ofisi ya IGG ati nyagala kugula uwe chitungu le chilala ichi independent tu inezi ina bituwaka na tugate ati tunabi tutungu lebi tugula yemi lala kati ya uwe kugambi nanti egali tujisote na murukai mchenda chiki otengeza yu kujisote na murukai jitulaga tetumai tutukua obate tunatuka jitula kuchi tetuli comfort tetuli comfort bode tunatuka kutula kuntebe yayo tusotia bulungi tugende tugeze samu gisa walo uono miaka makumi ya nafta akumuze kibu mjichino wamili profeta na msanyo na lebo asani kilumila ajukire nti government yenu kwa tukola budget tusanye tuchijukire nti government ya erimu uinza ya NRM ili kulembira president yori msebeni kati mkakane mwilemo kubanga mwwe kubanda mwe nga unalewo mpuga ni unalewo josipa garanti mwunaonye msalema gezi gajamu huinza tubare ngele na mwingeli jemu kona mwe vintu habari ya basabi jini sara katibaga baba linzi anioyu mkuru mamitani ilinya liongero disa ako mamita rubuka Andrew wa mazima Bada Uganda jesti maino kutegira nti government zichuka nini ya kuchuke veo ni government ya ndara
agugoma zima ejo kuchuka eino kuchuka obabagala obatibagala bijja biri mukage tuse mgendo gereza ejo kuchuka bijja biri mukage tuse abusumiro gereza ka abana Uganda bademba ro eh bajo bajo kibawo inshallah utara bisinga manyi mwagala ibadnadera bana abaini ari mbagala nyo tudusa tugende mbiya biri mukage rwaki Ne mandate ya kibana kitukiriza bo kibalowooza ako kalulu kubaba kimanyi bulungi tusobola okukabba tusobola okubba abantu emigo tusobola okutta abantu nze mukana akaseera omuntu wange kyogamba tumanyi bantu bebakuba amasasi wana mu kalulu akawedde November tokimanyi nti abaana baffe bebakwata mu kalulu ako bakyali mu makomera abamu bawozesebwa na mukoti na mukoti za mali. Naye mutuula ku kikula. Mama mutu akaluka tusera tudde mutu. Ola we kirubira. Mutuula ku kikula iPod. Lwaki ensonga ze muzogera ku iPod? iPod yani atulayo. One opposite one up. Mukoma kujeroka sente. Da, ezo ati sente si za iPod. Najiba na Uganda bakitegeere. Ezo sente za commission, electoral commission. Yezi bawa. Yezi wa kibiina. Kibiina kudukanya mirimu gya kibiina. Si jeno Museveni na iPod nti bebazi bawa. Uwe wakala na zisa zamba zisa zemu tuwali chivina tuwali chisine nga uwe tuli nga tulibalamu ele chisine cha fecha akula chii chaitamu chaimiridao uwa nga zizibalu manyonga wala batizisani baka mukoma kujeroka sente awoji bazisa zemu bazisa zemba kere kumachaba gamenti tuzisa zizamu temuja kufugira kubana Uganda kuwa buntu butono tono tutuyoka nidi ambaguli na mazima ambaguli na mazima buntu ogo butono tono no vayro tani kugomanyi sente nare mzebbie ukufa uya jambo yinza baje wafe eluwero mchinana nze ntila bawa benchmark ya tata wange mkenjini muka lipi inaibi ntubi hivyo nevi ayo nika nevi ntubi hawa naluwero nebavayo nga wakisanyi zani tata wali mumu sayo baida inale mwani nze mzee wangu eno government ukudyo kuye kila mzee wangu ya liku wa disine kalema kalema ya chari mulamu gundi ya faru kalide ya faru biba gula uluwero weba kide banaduli ya unga yuwa opposition yuvali mbipi naduli ya luwa demokotu kupate nyo uwa mfunaburu so ebintu yawe ebintu yabana uweru vya yononika ni umu tuwajaka chinata niko kubalati lako nebatuli marimba meka uweru tugena jifula meka makubo ni umu kufaitu alo ndo kumayate basola na kuswala baku watakazi nani kati nebaga ama bana uweru temuja funa ukulakulana uro kuba mwaronda bubi na inga wabaka wabaka ronda okuveru uweru tuli tuakamala mpala menti miyake sato ni umu tuwe ndiharemu na agama jitugena kutuwa labu ya ambina ukulakulana uweru uloko baba na luwero baalonda mubi na ye district ya luwero tewe wa budget yayo sente zigeda mebuza sente zija meka kudi ulane ne financial ye tuka waluwe kube liba dao liba dao kube obrenzo gena mulu sente nze mkinyi natula ne chiyama nchibira angu na ngama ya honarebo sente za fete zija wate zija hati munange ba na luwero baba gamba baalonda mubi chino chiri na kuriko moja kufuria pala mitu wache waga sente zigeda zigeda baba gamba tuzi banja mulikasera waga bazija kuja zigeda kuja kota tezija mugina maruwa yoga feteri dagala abantu bafuja kompozi wane Kampala nga buba ina kalembeleza baalonda bulungi leyo mwakole baalonda bulungi amakubo gafunu bwe tunulira amakubo engeri gye bazimbye amakubo agakolansi mu districts ezenjawo naliko wana emiti yana jjo byabalamu nga kolansi yeka nibuuza luwero fetwa za gwaji nyate ne ababa Kampala mejja bavuganya abali mu emiti yana baganti teri ngudu ewa ewa emiti yana lwaje baganda kama mazika agenda kumbivuga byeyo Ujala bangawali uwe njawalo wakati. Ok, boka ni bali bali waka ni mbele zako. Nefe kola nzalia wa feruweru yugula ba Afrika ambala na salamu na adiwa. Na ije kasana na guka wali kuchisaya. Yuyo yekari umu district, jiba itameka. Boke na kumala yo za fegari mumbela yeyo. Omusomero wa fimwe tuwaso mena buwebo. So, buvaye mkana kasira nota niko gama nti tuli mkwa appropriating ebintu bya mulamwa ebintu ale gwanga maso fetu ina eriso edene fe sekanyoli awe gwanga vision simanyi bichi bichi fetu ina mandate nuwira bila lwere ya kuleta ne mbuyinza sisi bya mulamwa ayinzo kusinga ebintu bili bibili byoke bina minister nga kitundu kala moja ne lwero Sibi yebioka. Nga minister wa kitundu wechu. No, uliriza. Nga try yamu minister. Kamba wewe information. Mu office ya prime minister, mulimu ministries. Ezigwa mu office ya prime minister. Na inga omulamwa gwazo omukuru. Kutumbura bitundu biri. Ebimu bituka ganene bitundu ebirala.
tuina chetu leka mpala tuina minister andi uliriza tuina chetu itabunyoro affairs minister wali ee uyu wakutumbura chitundu chebunyoro tuina gwe tuita jetu ita ruwero triangle ee wali ee umbaka ali amine hona leo minister alisika wali usangu wafete mungu wa sente neze anzige ampambia alinganga kuwamba anti uri ya wadaga mba ya wadaro uzanti chintu chirichimu neta batu wakuwamba aa mbate mpa information mbate mpa information umbaka pala mbate information yon jifunye burunje uwewe uwe katika nti mungkula kula na yekuwanga walo chetuita equity uwekanya bwino kubanga mkola chi ulabika bwibu utuli ya mu wanoke Buganda tudem Buganda Kampala capital city yes ichibuga chi kubanga nawe nogende ebweru jogenze nga bwe president kubanga nogama nze ndi president wa Uganda ila capital city ichibuga chage Kampala notuka mu Kampala nolaba engudu engeri gye zirimu n'ebinyi ebiri mu Kampala nova ono ogena kuwa nsonga ya Kampala kamuka nende mwabu teka wane minister mulamba kamuwe information mwine minister noza mwani mkama cha amurodi kamuwe ku information honorable Lord Mayor Elias Lukwago yes ye ya kulembere ekibuga kino nga Lord Mayor labo bana Kampala babira bamuronda emirimu ya minister emirimu ki wa Kampala supervisory roles ateja Lord Mayor political head ani ateka mungkola nkola enteka teka za government cabinet mu Kampala mayor oba honorable director. Anyway, that is a debate for another no naye mbadengeza ko kutegeza nti ebanga lye tunamara ngalukwaga tutimba bura diki mu Kampala nti ye yajja kulwanirira ye itangawo ya Kampala nenga buli government chereta ya kisimbira kuli era tujja kusigaranga tutufunye mu ngaba na Uganda ngaba na Kampala ekyo gamba nti omulodi yagambye ebinya bibeerewo anti asimba kuli buli jotowulira ye bibye bibeera byantalo aulimba nedda sebo nenga mu Kampala na bakawufu bw'enguudo baleta SFC njagala mu facts njagala mu facts engineering brigade iye baji obusobozi obukolebwa ukaga abainako control bata abainako abainako webale nyunu za debate niwe tujikomya haa no na yunga za tedede anyayi no mnina nedda Kampala mwena nga ze mmea we Kampala nga nchina na control kubantu bawele bwa contract kola makubo mba onzije kubuinza oba obugu disa bana Uganda nti omuntu ya lemese ze mkula akulana no ajire meseza kwago ye chechizibu che Kampala uwe kansu na uwe tegele ngeri jibatesa amu no ati ya katiru unarevo rukarido jigiriza kutesa vya at my level no jigiriza kutesa nika malize ujefuno kudebo na uli mbeba na Uganda fe omulimu kwa fe nga abaka parliament making a sure anti budget webe ze we do justice kuwele eva mubo nibajireta nibatugama toke ye nibajire banga mutumbie sekta zinzinja ule tudabe ingereji tugendo kuchukua saka nyamu kwenye kula kula na yachi yensi ya fene kukulu mwenye mga febo wa appropriation akina mwenye muja ne mugu sima kuwanzi chenju kilo ulunji fenga of opposition tuwa ina minority report budget mwa ine ya mwenga kwa ino kama tuwa ina minority report tuwa ina budget ya fenge ya fe human rights based budgeting approach nga biunabida ga engeri jetu ino kudukanyamu sente yomu yomu solo bionane babili nyake ichigiri na wagame vyo tetubia agala tugenze na chino bo tuba tutari yao kuweyo it was done and dusted in parliament tuwa tuwa robude wa fene njukila ena kungasa tuwa nakulia mufumba nga tufumbida wana Uganda engeri budget yo jena 3 days tuwa vanga na parliament yo saa mukaga nibabi kuwata nibabi tuwala nibabi some kololo jetutari nibaba basanyi funyo umuaka gwebi ya nsimi ni mtani kajoza mitandise tuwa tuchari yao nga bikumiyo kakutibwe mburi yake ukuni mkwanga na ichi njagalo kunokula yo nti mubintu ino bibakula bera bidinyo element yomuvubuka era omuvubuka mu budget ya Uganda ali disadvantaged economically disadvantaged tinebu otunulida sente zibateka mu bintu ebyokula kulanya abavubuka tezitegerekeka wawe zikola ki wezigenda so okubeera nga tebayinkuludinze bavubuka mu nkulaakulana y'eggwanga
oba kuteekawo makubo bavubuka we bagenda yita kwekulaakulanya mbaka kasanja abavubuka obagenda kwekyanga tuina abaminisita abavubuka abaminisita mulabye byabadde e Kenya omvubuka wano mu Uganda 70% bavubuka bavubuka ebe nokwala okwalaze mwe mutemeteme sente za mulungi nga muzi wa roko nga musteka munema musteka muli wamu omvubuka muleme mufa ako mugenda kulaba ekiddako genozedi wane Kenya siwa abavubuka bitu ali tubiwuliranga Misiri tubiwulirira Sudan ajati adija na myalo otero muuliya kwale muulideko Muli rajeti mukaje misiramu ewa weruwera agenda ajati abadaga abavuka byalali na agaba pikipiki na agaba kye usibavuka baliko bageze museveni aina bavuka baliko bakila ya kasune sima kino president sima kyatiro kola okutendeka abana presidential skilling ekyo bandi babikola mu bitundu na yemwe kye mukoza abo position iruwere waliyo factory number ina munkekera teri mwana akola yo iruwere kyo nakyo kye wunyisa nyomo bava bava buguli busoka bava guru bebakola baba bachaina abana bachaina nabachaina bebakola namu abamu yoki bayingira yo ate munange fetu tulina okugabana ku kigena maso mu bwanga abana bafete basoma abaina kubera mu kyale yo ku barudo nga bugandi zanya matatu ni aba omuvubuko oyo gwe batafudde ku mukakasa yagero fuka ekizibu omuvubuko oyo muna Uganda n'oyo omuwala atafiribwako oyo part of genocide genocide Baji generation Z generation Z oyo bajja muulira oyo mvubuko oyo bajja ngati atisatisa ndiyo nze kuulira mazima bina ebintu bibanga byakusaga tujja kumpeone tubiyogera ko bugezi but the reality is mubanga tofudde ku bantu bafuminga part of the biggest population wait for the problems to come era banayuka n'ezalo te garanti n'ensi yaffe ya bakadde baffe twagisikira Nafi tugenda kufa tuveewo tujirikira abaana baffe n'abazzukulu bakole ki bajje emyaka kikumi actually emyaka makumi atano emabiganze ku Uganda saaliko atwaliko era nkakasa bulungi nti emyaka atano mwazu era tujja kubaho bwe naba nkyali wonja kubana ebigenda maso sibikola ki tukyabitegeera kati mu HT wa generation Z kuba be bannanyini b'ensi eno mu myaka egiddako lwagala kuba bannayuganda muliro kukulietinga we bikyasoboka kubanga waliwo ebintu ebisoboka e Kenya nga tebisoboka Uganda ngaki kati nga e Uganda ebadde egezaako okwekola obwegugungu ekintu tukuseeko tukiwulidde ffe bannayuganda ffe twasooka okwekalakaasa n'olulendo owa yali yakinaana nnyo ekizimba tekinnatuuka kwabika Uchina wa chavisa sida kwa chavisa. Sama nukula wana bali kula ino mkula kwa wewa ninyo kwa programu wewa mita teacher Wellington li semoto agami mkula aliwa sumia wita adult junior school agama nti huza kuna lebo lukali date. Hello? Wewa ninyo wala baba nuna faba nikatumu la gandu wewa ninyo mama Jackie kitelete wangote wewa likuliriza professor honorable aniono agambi estente zewa anja iPod za iPod za elektrokomisyon uno wada kwa professor honorable Hassan agami etisende ziba jamu iPod si za iPod za elektrokomisyon mbuliza ayagala otuga amanti NUP kola gani elektrokomisyon over sende za iPod ziba kata bazisa zemu akati wabanga mwesikia mwelektrokomisyon Mwele komiso ni mkwata gana. Tetuja azagala wa zisazeli. Mbani kima tuwa nukise mwumize mnafe Mikoro Vincent Esunga. Masaka ndoza jari kwenye mpuliliza wa nyetu weza wachari kwenye. Mwana mkuru kanso. Onare uru karide. Kanso kituongo libe mtu bebi yunga webi luani senguzi. Kwa yunga kwa nukanti. Kia mboku kani yunguzi. Kituongo libe bini nga bine medua. Luachi temajia webi mwoba. Abantu individu ya bine maksila yuwa. Kukugeza. Kare medua biti. Antoni jeno ya chusidua. Ndeuza ya wakadie mwakadie. Ani? Antoni. Odita jeno. Odita jeno ya umode. Ya kadie mwakadie. Ya umode. Antu kwe kukadiwa. Omuntu okuyita yali nga mulisumba kiva yonitegeza itaya nkiva mboka is retired but not tired kakati no lwaki mukoze we mtu kusinga kuwa waliwo omega mu namba ali oba meja oba ali mu state house ayambye nyabe bibanja awo byogere kitongole nze mukuru ali mu babibanja oyo agede ya general chama mune muri mune nakalema kano ndi sinakalema ne yabayi investors protection yoka mulimu
Walona ne mchala gundi jali jeno Henry Isoke mchala Isoke jali ne mchala njuba jali ne njuba ina katika okali ko nyinkoti ka State House Land Matters Front 58 Lumumba Avenue kikechu kakati ekisoka njagalo kutegeze gwanga ona de ruta rukalide wabadayo gera wano aina byakonye ko nenda biradde akoze atade obulimba aina byakonye ko nagamba muganya okutufa akofa lwero ndi soli zedi nene in fact waliwe mbadde muera information nejaro mujo kizanti ekimuku ku kitundu ekiri mu kufibwa ako mu Uganda wano che kitundu kya vamu lwero efibwa konyo Eina ne ministry namba. Ya mchina badu ya tunde bila tibina ministry bila yu ya alina. No, mu office ya prime minister, mulimu program, yu kutumbura ebitumbu ebimu, bituka gane kumutindo na ebitumbu ebirara. Nkuburi dent, tuina Bunyoro affairs, tuina Karamoja affairs, tuina Luwero triangle, tuina kugama ebitumbu ebimu, bisumu keko, bituka gane na ebitumbu ebirara. Norecho muina minister na Muramba munalebo minister Alice Kaboyo ensonga zamwe obori awo mu mutukirire otula naye mu parliament bwabanga waliwo ebitanna bakolebwako obori awo mu Luwero triangle mu mwe information tulabe obori awo government bwako yes ekyo kubiri agaende mu Luwero fedo mutfudde ko abana tebasoma baddo yogera wali ku company eliyo baddo mu bulira ya na mumkekera mbuba abakola yo bava busoga ne buza munti obaddala mu Luwero abana tebasoma ate yenga mu beka parliament bale Luwero wa degree na dalala bali mu master ate yenga ala chikirira Choganti ndiye ayinayo waliyo mumbomu aliyo bomu ha mwagenzo kuita abasomye mu Luwero wano Kampala tejura ndade basomede ku murembe gwa basomede ku ngabaine emirimu eche emirimu kirara necho kusoma kirara ebo basomye kasoke to appreciate ngo kusoma ngo basomye at least umanye gundi gina jaluva nyuma gundi tuli mu 21st century where there is high levels of writing and reading. At least tusoke to appreciate nge. Tuandika. Mu government NRM. Aberuweru wubado yogera ko basomye. Kakati kubamba lo kusoma. Fenga tudayo kuchiri. Kunono ya feyaba ya NRM. Ya wereth creation. Wereth creation. Tutumbure tutebi enfuna. Era na abo. Abata nawe. In fact. Chewa doyogera ko President Museveni ya vayo ne initiative je Twitter presidential initiative okusikiringa umano wawara no wawurenzi turi wamu abande bate baba gabira wama roku basikiringa ni baba wayu ebikoze sewa imbade mbalaba yes genda wano kusaporo waliwo presidential initiative okusikiringa umano wawara no wawurenzi genda eruzira mu prison jona bade eruzira mu prison actually kurukuna na ye eyo presidential initiative na jisanga yu ne mbitundu ebirara kuna lewa rukaride tuina presidential hubs ezo regional hubs ezi okufako kumwana obu wala no obulenzi no obulenzi na hey nze obori yao wetube la kumikutu nga jino aba kurembeze balaga nyonti government teinache koze abamu na daba nukudo kurudo vaganya government ugati aba kurembeze na yeke njini njini alimu government member of parliament gulimu government nze sirimu gulimu fourth estate situ kankona mstate wejolimu bajita fourth estate ebunisa maulide haba maulide nebidala kakati ye mbaka wa parliament ize legacy letter ya mtesa yes kakati bwajawa nunaganti haa government ye nelemele dwa mbiye taina vyeko zeta ina ne is also equal to blame nehi owa minority owa minority mugamu is a national leader kankubuzeyo bwamala oku abayi katika mbu bwamala omusindika mu parliament ensonga zakolako ze katika muzoka atisa gwanga lyonna webale nnyo tuvula banga bamuteeka ku bukiiko committees of parliament ku committee ya parliament abaleta bizibu ya katika mbyoka era committee ebeera ya gwanga yonna kugaba kulaba nti gwanga obori awo likulemberwa mu nkulemberwa ennungi kakati nze ndoza nti ngombaka wa parliament naye ayinokwe kuba mutochi okuraba butya government yeno bwetumbula embeera z'abanna Uganda bwekola ku nsonga z'abanna Uganda of course fetugamba mu kibiina kya National Resistance Movement nti awali enguzi yonna tujivumirira ne sekuvumirira yenna ensimbi zine zibibwa
za mwi wa musoro nengu zeba lemye okulwanyisa tina atide tusumururo suna kubanga nze ebiyika byoyagara nje president Museveni ya expert mukuteka wo buchiko mhm okubadanga yakaja nakunu yatekona akachiko baitanga tusa reconciliation akwekachiko na soko okulira akali kama zimani ya bwenkani mchinana mga mukuteka wo buchiko buchiko president Museveni aluwala nnyo na wo buchiko tugenda bufu mlangano nyiza abantu emirimu sano nyokola nedda obuchiko buno obutekebwawo one wa bulungi bwa bana Uganda it is for the good of the country echo chimu echo kubiri obuchiko buno fetuga amanti kati yesawa bye tukoze tubikoze nga government na ye chitulemesa obori yao okutukiriza ebya ebimu igwe byola bange bitatambude bulungi ne mama namu nabalala batuuliriza yenguzi etobe ejude muba permanent secretary muba chief administrative officers abaye ku ma district ba gombora chief ne ba parish abaye yu ba accounting officers gwe obaddo chimanyi nti muwalawo oba mutabaniwo oba mwanyoko ajja kuva gye bayite chetume agende ku district ye rwengo kusaba omulimo ogwa ogwa nansi nga somedde chetume nansing school bamusabe million 5 nga mama otazina ezo kumwa omulimo Nenga ne milioni 5 ezo zibamusaba choja mumiro ati na abamwera bazitwara yone batabawera milimo kakati omukurembeze gwanga bwe yali amitinze abakurembera local government ya bano mukuru magezi local kitongo local government and your magezi batwara yes district leaders munyonyo na abagamba nti ebisinga tubikoze ekizibu kyaina yenguzi emyaka 37 yes mwe jinabera 5 nenga abantu tebaina I mean kulumirirwa gwanga lino bado chimanyi nti abantu abolubatu mugwanga wano bagufudde muganunga gwanswa okuhuta nyensimbizo mwe omuso banga president Kagame wa Rwanda chamtwa ile myaka ndoza state house and corruption unit yekozo mulimo gwamani buli unako ekwata abantu Ekisoka siri appointing authority. Basi ndise waswa. Akakuongeza ku waswa. Nedda si. Siri appointing authority ku songeyo. Ekyokubi. President baba aronze. Tebawebwa mirimo bukukubira bwe batyo. Batwara empapula zaabwe mu kachiko ketuita appointments committee. Tuli bino biwulirize professor Warusi bikubuzize kimuzo. Njagala kugira yo omwami oli. Mumanyi bamuita David Karemera. Karemera. Yes. Mumanyi. Kubanti ntinze okimanyi ngo. Obimanyi. Kakati. President wa Maroko kumwa appointinga. Awewa umwaganya okuleta ebimwogera ko mu parliament y'eggwanga Uganda. Aba ategana mu parliament mu vetting. Anti ye appointments twina che twitter appointments committee mu parliament. Yes. Kakati ajja kuleta ebimwogera ko. Tuli wamu. Tuli. Era parliament bwe na musimbire kuli tajja kola. Parliament banga erikiri yange etegera byegendo tukoko. Anti parliament ono mbaka parliament. Anti ndo ni ase already alanga ko ye isemweda. Ati ya isemuchi. Mbaka parliament banga aseka. Yagenze ko mapo appointments committee. Appointments committee agenze. Omuka yule ya isemuda. Ambulire bameka abatula ko appointments committee bamanya. Si tuna mu. Speaker ya chi ya chi ali. Yes. Deputy speaker. Deputy speaker bachiyalinga ye. Yes. Na barara abali ku appointments committee. Babanga abantu babo information jembali ndaka omua nti abantu abatula kachika abo katugabe bali 10
Omwenda yegubanga gona gusazeewo when here him. The eyes will always have kakati, it. Nee rabi chagena the eyes have it. Katika muguri. Bagambi ya demokrasi angami ya kiliriza. Katika muguri. Kamuguri lechini. Akachi kako kakaisa. Kakaisa agendo ukudila mubigere. Bia auditor general. Yes, kamu isi za. Edward Akor. Njaga ramburi lenti. Oba lead of opposition kia badeo. Guye guwa wadaganti kia bamuita. Nenga ina influence. Amburi liza. Yes, yabaddewo nga bayisa agenda okuddira mu bigere atone Edward Akor yabaddewo mu muri bana mawu yabaddewo mu mukachiko te mwamara ba mukonalemo omuntu omu abayi na influence chiku decision anti ye cheti che bayita lead of opposition abakora ki abira ona opposing bibiye aba no aba chikiride ruyi oli oluganya leo walona ku tugenda okukiriziganya akonga tutude mukachiko kalimu abo opposition babiri na muri babiri na ali musava 10 ne tugana opposition bali ababiri echisoka una kunirucha nga abagambi abo opposition bali babadde ko babiri kachiko ne murundi guno bali sensonga yabo yaje tugenze nayo tubawuliriza ogenda na yukuliza kilala no genda ni nsonga yawe you see narinda vyeko abantu abaweredwa uliriza kibuzo cha yes no no akamaliza kidemoyo na lebo mtada mukvaga yes chenjogera wano chinkakatako nincho utambi bajja ah no wanje tinimba chi chenjogera wano akatambi soboro karete nja narudi nerudi chengamba narinda vyeko inze President ba appointings ne bagenda mu kachiko ka appointments committee aka parliament abamune baba suled bali au nasoka koma ko wali haji nasa tegeseba je bali banje babade baba suled bali mu kwa minister wa za portfolio yavayo nga yeya galam ninga bali abakuru ba muwandu babade baba suled bali either olwe bitabo either olwa tracker record yabwe either binji nyonyo babade babe mu gunyako nga baba suled bali obane bakutuma ebirala baka gendo tetuma chide ogamba wasomera chiswera Saint Bernard's College nze kaje nasomera nibaga ntidete barua nasomera Masaka Secondary School urete barua sibyo bino byo kutuka mukachiko noga nta atoba e barua yange yajja ate yabura ebyo so kakati akachiko na inkara byekunga kakole ebyo chitegeza akachiko ukakolele ebyo era na katika cha soboro kola amanya kacha againa absolutely kubanga ndabira dalanga buli kugenda wacho ya kwazo ni bagamanti nti I have it simaje I have it kiba yitiride ko nenja kayo na kuloga bagamanti to debate nzi kudebate nzi to tuliko kwa kibaita situation your point sinti ona wadde kulunje zino na uri akaliko mu parliament danga mu ken chams the man ni honorable agula woli bali ba debating president I mean parliament yo munana bali ba debating ko kali ya UPDF Act Agula 2005 Agula woli ne Ken Luchams the man beti kafuru yone ya parliament ebiteso ya bena bena bati sabi bati kwa mo atike dua yote chichakola ku munudi gudu moza the eyes have it the eyes have it ba honorable semuju ngana tobarabanga konga basituka ba babu ne bekanda gawe kanda zi ngana chabu chiganyo kuita speaker tawa mwaganya aba wo mwaganya ninja kale chabu chiite chiita nze nakugambye kisoka kya byonna nti byonna bye tukola parliament byekola ne executive byekola bya bulungi bwa bana Uganda tuli wamu bwe tunaabeera mu mbeera eyokusikagana omuguwa kitegeeza bana Uganda tebagenda kufunamu tulina okusala okugenda kwa olulimi abantu ku bibanja byabwe nacyo kya bulungi bwa bana Uganda kya bulungi bwanga lwa environment ne ebirala ono ono investor ono mbaka parliament we mubawa entobazi iba investor mukuru ono leba niti ono leba ono leba niti akulire ekitongole kya investment mbali mbanyo ono leba ugambi basumye ko kati basu lugata waki tusu lugata ne tutulako ono leba lide na yama teka mu mbako mu mwaga ko parliament ya ngama tibano baveo bali mu lutawazi Nyate omugwira na jana omulutabazi nazimba ko factory. Honorable Anity ye minister webya makoli investment ya brand privatization Geneva investor abali mu mutobazi baba sengu baba sokira ko ngati banamenya bana Uganda yagala. Nabali bana Uganda jibali abali makoli ronga bani amakoli. Naye tusoke tusosoze Professor Warusimbi zendo za anti honorable Rukalida tumenyera bwerere. Rachi ati. Ngombaka wa parliament. Omanyi parliament yeyo abantu abamu bajiberamu barowoza nti bajja kubera mu bremu games bana Uganda babagala nnyo bureka basi bakasukeri government aha at a certain time t
abantu bajja kulamula ane ya gamin uliza uliza pointi yange eno jiulize omanyi onyingire ebimu mbiera bila atoweda bila at a certain time t banna Uganda bajja kukorako assessment and accountability nti gobu walimu mu 11th parliament watukolera ki yabateseza si subira ndio jagende katika moba gambe ndio manyi bwetwaberanga mu the eyes had it ero kya kibagamba uliriza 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 kitegeza nti gwetosobodde kola mulimo goina kola obukiiko bwa parliament committees za parliament munyinga yekyenda mu constitution yegwanga Uganda baina no obuyinza obwenkanankana ne high court hey obati